Bingi ebyagenze mu maaso ku Facebook olunaku olw'eggulo era ng'ebisinga nabibawadde ate kirungi ne ku peegi yaffe ko ebiri era ndowooza abasinga mwabirabye naye mulina kimubuusizza amaaso obukilipusi buli mu kutambula over social media mbulaba bungi era nga tubebaza olw'omulimu ogwo bwe mukola naye waliwo kye mubuusizza amaaso kyesitannalabako bwe muziki Pastor Wilson Bugembe gwe yatukubye bwe mulowooza ekyo ekintu kitono ono muyimbi wa ggwanga bamusasulira kugenda kumulaba naife yatuleetedde omuziki waka mwekirabye ekyo ekintu nti kyamaanyi era twebaza ne Mukama Katonda ku lwekyo so mbaleetedde ku kanyomera ako Pastor Wilson Bugembe ke yatukubiddemu omuziki over 50 minutes oba yatuse ne wano hawa ng'atukuba bukubi nnyimba za gospel banange nanyumiddwa kana akanyumiro era ke mbaleetedde mu kaseera kano mbafuniddeko katono si byonna naye of course mbafuniddeko akatono kendishiwa nti mugenda kunyumira bapasita baffe baakubye omuziki nga banyumidda kale kansoke mbawe ku muziki gwa Pastor Wilson Bugembe tulyoke tuchakalemu tuyingire week empya ne vibe it's live in Christ mweraba akalulu ka Yesu kaliwa sibawulira aya wanaza bukira Yesu buka wanaza nze abenzi abajjamu embuto ne boolaba bayimba mu kyaki abaana ba Yesu ne boolaba nnyimba ne boolaba ntenda ne boolaba nnyimba Yesu wanaza abakyala akalulu ka Yesu kaliwa sound it ayi Katonda wange kolera yekyewunyo sasira oba kutawanya kolera yekyewunyo panisa emikono gyange saba yekyamagero I need a miracle. I need a miracle. Sound it. Timpani se mikono jange. Saba yekama. Mama Joli. Tata Jali. Nange jenja koma. Takumira mpera. Juicy Jali. Takumira mpera. No no. Webali kumu. Hey mama. Waita wa. Sibawulira. No bagamba. 1, 2, 3. Katonda. Katonda. Weya kalema. Katonda.
ino yonna amasimu nekubanga temukwata awo nesigaza Katonda sibawulira Mukama omusaba abaloga abalekera bibuuzo wayitawa Katonda weyagalema baliwo abalina ensonga baliwo abalina ensonga abakyala akalulu ka Yesu kaliwa yekani ono muwala kani ani akajjukira kani kwagala omuwala kyanjagala kani kwagala omuwala lengere mata lengere digida nebasinga abantu abasoma lengere mata lengere kuta lengere nswera abalungi gawali pangira akawalako kagambe katumidde pangira akawalako kagambe katumidde aya omutima gunkuba bwetu gunuma omutima gunkuba bwetu gunuma alibani alivawa alibalakana alibani alibala omwana kukyale waffe kukyale waffe abajafu abayonja abambi bawabuke nze sagala abebuuze kyandokoza ki aya munywanyi wangeyo obuuza kamiri oba bebekulu nze sagala bebuuze kyandokoza ki nze sa ani ayinza otula watula Mukama ani oyo ani ayinza otula ku ntebe ye Mukama ani oyo Pastor Niruto ndi mwana wase nemugamba Niruto labe agenda okwigendo wanika emikono wanika Lion of Judah biriba bityoba lwendituuka mu miryango gy'eggulu biriba bityoba alituka abeyo ngamba weyo katikoma weka kitawa kulindiridde tewali muyaye wadde aya Mukama njagala kumanya kwata ekisimu ekiringa etafaali beera n'enviiri ezakaweka oyo seminti asinga omufaliso akalulu ka Yesu mukoye ani atutemmera amakubo tutemmere empenda ng'embeera yekyanze tumuweereze mu mitima ani agaggawaza abaavu agoberera
Musumba, sinza musumba. Sigala ko wano, digida mu pasta. Musumba omulabye. Sinza mama omulabye. Digida musumba. Chakala, digida mama oliwa. Sota pasta tonna maliriza. Befukamira wali. Omusabe kyo yagala mami werayo. Track. Easy track. Onatomera abantu. Musumba. Kilira. Yambuka. Kilira. Akalulu kaliwa. Digida. Chakala. Digida. Abana ba Yesu. Abana ba Mukama. Abana ba Yesu. Sinza Mukama tenda. Bakoledde eby'amaanyi. Wanike emikono sinza. Katikoma weka kitawa kulindiridde. Tewali muyaye wadde. Aya Mukama njagala kumanya. Kwata ekisimu ekiringa etafaali. Beera n'enviiri ezakaweka. Oyo seminti asinga omufaliso. Akalulu ka Yesu. Mukoye. Ani atutemera amakubo. Tutemere mpenda. Ng'embeera yekyanze. Tumuweereze emitima. Ani akaggawaza abaavu. Agoberera abasi. Musumba. Sinza musumba. Sigala ko wano. Digida mu pasta. Musumba omulabye. Sinza mama omulabye. Digida musumba. Chakala. Digida mama oliwa. Sota pasta tonna maliriza. Befukamira wali. Omusabe kyo yagala mami werayo. Track. Easy track. Onatomera abantu. Musumba. Kilira. Yambuka. Kilira. Akalulu kaliwa. Digida. Chakala. Digida. Abana ba Yesu. Abana ba Mukama. Abana ba Yesu. Sinza Mukama tenda. Bakoledde eby'amaanyi. Wanike emikono sinza. Wanike emikono sinza. Sinza Mukama tenda. Bakoledde eby'amaanyi. Wanike emikono sinza. Akalulu kaliwa. DJ. Wanike emikono wanika. Amavivi tekalimba. Zenino obujulizi. Abana ba Yesu. Abana ba Mukama. Abana ba Yesu. Abana ba Mukama. Wanike emikono wanika. Wanike emikono wanika. Yemuli. Yemwe mujja wa ddiru. Buli kiseera nkulaba China. Yemwe mujja w'ennyimba. Buli kiseera ndalala. Waliwo abaagwa ebigezo. Mbuuza mwajja wa Future. Baliwo abaava mu kyalo ng'ekibuga kibagondedde. Ani yakujja esakala. Wanike emikono omuwe ku ttendo.
Kana yajjawo omwana, Pastor Buyugo yajjawo amafuta. Amavivi tegalimba, nze nina obujulizi. Ofukamirangako. Amavivi tegalimba, laba Mukama byakoze. Ofukamirangako. Amavivi tegalimba, baliwo abamanyi okusaba. Ayagala Yesu gamba eme, ayagala Yesu gamba lero, ayagala Yesu kuba mungalo. Wanike mikono wanik, wanike mikono wanik. DJ Uganda, we love Bakabaita. Here in Uganda, we have Bakabaita. Bananga bantu bokera, temolabo fumbo balma. Kepange milimo jakafa, bakachawa kali keraga. Jobulungi wakala, kalinga fena koga dakala. Hallelujah, waliwo season ejakatonda nakola. Balekende mbozi ntalabike bitala byamuta. Balekende mbozi ntalabika yafumbirwa. Anyirira okufa simanya baloko bamuta. Anyumirwa engoye n'obusuti bunyuma. N'akafiiri kakola alabika ebitala byamuta. Haleluya, waliwo season ejja Katonda nakola. Mwami gadangada wanjeregana kati ddamookeye. Bemwavuma obwavu bafuna, bemwamafiizi basoma, bemwavuma obubi be bafuna abaami. Tuli ku mbaga, wanike emikono booti, sinza Mukama booti.